Esanyu libo tikidaba tuze kuchalo chinawa kule na kauka district ya Wakiso ngabani liza mtuze munabu nseleko Livingstone yababula kukumale banga ya mieze satu wedu ngabamu batu kano kuwanuza ngono weyali ya tibu wa sentepe wa chitundu chino echachi na walutaya Edward Gakirao kubawa tuwade tuloza ya vula anti obaba amuta kuba yalina abantu walino kuwa kwa ujulizi baizo kwa weba mkolido mpango na wakolaji na abuzibwa necho mukisa ekirunje kisanyusa nti alabise kusawa nga 11 za kaongezi nsereko yali agambibwa okubanga yattibwa atuse ne mukyala we mu motoke badde tonedwa ebimuli ebyebbeyi wakati mu batuze abo badde babalindiridde wakati mu kusakanya mukubogera ko nensereko ategeze zange bibadde bibongesebwa nti yattibwa chairman wa kitundu kino lutaya Edward Gakira we bitali bitufu era nategezanga yebo yali agenze ko mchalo ne mchala wo kuumulako amanya gange bampita nsereko bansinga continue mu instone nsereko nagenda mukazi wange yantala wabwe entonde chabagama abatuje kuchinawa ntino ngenje bwa entonde nange musango gunsinga naye nkomye yo lero mukaji wange wali naye mbambi abantu bayine bigambo naye bambi mugume mtu chafe chalu so abandwe omwode omutaji bayisho yo yantala atala kitundu sonna bandwe mbera uwe mkazi wange wali naye anta asanyuse bambi mutemutia mubere mugu abagumu mama wange wali aja tata wange wali awumanga awansawo mwami Kayongo kati bajja bagambe bajja katikati kakati bami munda kyo mukwano gwaddala namwe mukola gwamwe nange muntu keko nawe mbayambe ko emirimu jamwe tukwate wamu naye abantu bave seya abantu bayine ebigambo bingi bambi ababanga matino bancola kumayanja naye abantu bayine bipokopoko bami mugume baina ebigambo bingi seya bambi seya nkwagala nnyo noyo tentebe wange ekirungi seya bambi onda gy'omukwano gwa ddala bambi mugume mwenji kitundu I love you much. Oluvannyuma abagole bafulumye mu yafesi ya LC wakati mu miziro okuva mu bantu okwetaba ku mukolo oba embaga eyabategekeddwa.
Osokoa ni kwa mkono usabire ya sereko ucho wanja agade katonga kureli kukatuli jamari mune kule tuto inda kusaba nazema kule mbedo tusabire ya sereko na mchara katonga aweko vya kule ayo katonga ayaza mtuwe na kwa kwa kukubwa za uomisa jono sereko awamu na mchara uomisa jalawe mchara afuna anu gaja masuka katonga ataka nunga chaka sitoba ngamudi ya cha ukanya kusima ono musajjono no muchala bwo mfumo ukirizwa semateka wa bible sereko kanyesa musajja aleso muchala aina nana bere mukana tukwebeza ono sereko kubabika amina bati tugenda kona cha tumu tena tugenda kuwa sereko sente ezitoka sho mukoro guno agenda ali sho mukazi Zona zoni na nzima ba chikumi na nzima mtwale otani. Omusajja wa gadali so mchala, otoko ndo sasule ko bino ebyu masimu sasule, nsale ko ye nga mumenta ali serebu. Ali mutufu, njogera bino ndo chibo bujija. Ali mutufu ali chibo tokyo katebu. Okusabira chiwe bayo, kitafu ka ndo nze bintu byonna. Tuwako katonda nze bintu byonna. Kibwa. Amina. Atafu ne chali so mchala, kwanga Bible yagamba, omusajja ko mtogwa amaka. Weka afune sende kutani kwa mwalero Uwena hita ngangafune vyo Mlinye ya Yesu Adena hawa wateo nowe wa mkisa Mlinye ya Yesu kutomu kutuwa fune mga mati Kutu tuwaka imba Wabata zina kama kwa mwego Zagani wabuku mwela kutuwezi kati Ani mkwekwa na kutu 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 Mwenaba lisisidi, mkama na umusa Mwagulume na kusana la tuli mwenda I'm gonna make it.
sikuwa jaja wange era kukwe kwe balenyo kwe mazawadi uga TV ama uli nilaba BBS gaja kuwa gafurumuru na kuruencha uga TV sawa satu BBS galinde kusawa pili banyaga kusawa emu yaka ungezi nekunya ezo chilo kwe balenyo abadi uga TV tuwe mazana wa BBS kwe balenyo kwe balenyo sana za mbolo And you guys with him. But I'm upset, but you are ready to leave. Patikechi, Mujimani, and Pisazai to Vajinabi, Mongolia, to all of yours. Nembaga omusajja onumoba ni jimu kolera tuge enda kubala ukuva kutano ututu kakwemu ngusara kaluru nengalo mugenda kuwa tababili akambekano hana nawe kuwa takwemu kwa mara kubala mwetu kakwemu na mgola mcha nane DJ atuwa kare tano 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dili ya mituwaru mnana na siri njibutano Andi mba demba sababa kubo Mungere nsele kuburijomu mnonya Kwa rastempo Nekumo bayo mano jina Mana nsele gana baku Mewari wate wa muzika masaka Wari nje kosa hoge no zika Mwamu No mami omu munda ke kumukoro bonti yakala abantu babiri bokka bano bagenda Mzee katereka uno wali oyo mu kanyakala yo mchalo omu amanyi sabe yo mchalo omu Muve iyo katwala yo mchalo na badale ka nenya bulidewa Wali acho tufunye abantu babiri choko mbegu keki ba MC tabadala ba keki Eh, Tuulira bulungi nnyo ku lwa Nsereko kuba tubadde tulowooza yabula nti oba baamutta era nga ffenna tuli beeraliikirivu ku lwa Nsereko naye twebaza Katonda olw'okuba nti amuzizza era tuli basanyufu nnyo ng'abatuuze okulaba nga omwami oyo akomyewo nga mulamu omukyalo omukolo guno gubadde gwa kumukulisa kwegamba nga tubadde tulowooza nti yafa kati tumukulisaayo twagamba singa akomawo nga mulamu tulina omukolero omukolo ne baba bagala bagatta tubakolera omukolo ogw'essanyu n'omukyalo oyo omukyalo oyo baludde naye bamaze emyaka nno mingi nga mwenda naye kuba bapangisa wange bapangisa wange omukyala muntu mulamu n'omwami muntu mulamu kati tubadde beeraliikirivu nnyo ate nga bitwaliramu bakyeyamaani babiri ow'ebbandwe n'ow'ekinaawa omwami abadde asula azaalibwa mu kinaawa omukyala asula mu kinaawa kati ng'omwami asula eri bbandwe omukyala asula bbandwe omwami asula mu kinaawa kati kyeyamaani w'ebbandwe naye bibadde bimuzingiramu kuba abadde asula wakaawe nga balowooza nti naye alina kyamanyi ku kubula kwe ate ng'omwami yali yagenda ne mukyala we mu kyalo okulima Masaka eyo abaana tebannafuna naye kati ndowooza kuno engeri omukolo gye gubaddewo
abalongo bagenda kujja. Yes. Omuntu wa falabise nchere bali bagamba bamutta ngera tukimanyi yapadda bamuwamba naye katu kunye sanyu mba azene mukyala we ye sanyu eriri wano kitufu kiri nti osonga za Nsereko muli basanyufu nnyo okubanga tumulabye nti akobyewo kubanga yabula engeri gye etategeerekeka lwaki yabulira mu kiseera we yali yeetaagibwa okuwa obujulizi ku muntu omu ayogerwako nti yakubibwa abasirikale oba ababyokwerinda ne bamutta kati ng'ali alina okuwa obujulizi ate n'amaliriza nga mu kiseera kye kimu wakolaki wabulidde kati wabaddewo okutankana nti oba oli awo be yali alina okubaako obujulizi bayinza okubeera nga be basalawo okukolaki okumubuza y'ensonga eyo kati waabanga alabise kiba kituzaamu amaanyi kubanga twali tweraliikirira nti baasi bamusibe baamukwata ne babaako gye bamuteeka oba yattibwa nga tetulina kye tutegeera so n'olw'ensonga eyo tova olabanga wabaddewo essanyu eri abantu okubeera nti basanyufu waliwo omwana eyafa nga yafa luvannyuma lwakubeera nti akubiddwa kakati ng'ate Nsereko ye muntu omu eyakwata omwana wo nga bamaze omukuba n'amutwala mu ddwaliro ng'alina ebigambo ebyokubaako byagamba abasecurity oba abakwasaganya emisango kati mu kiseera ekyo ng'omwana oli yakamala okuzikibwa wakayita wiiki ng'emu ate Nsereko n'akola ki n'abulawo kati nekirowoozebwa nti Nsereko olw'okuba yalina abantu balina okuwaako obujulizi bayinza okuba be baamukolera omupango n'akola ki n'abuzibwa naye ekyomukisa ekirungi ekisanyusa nti alabise eri abali bannaffe aba Delta TV tuli basanyufu nnyo mu kitundu kino nga sinabagenda wala erinnya Jingo Godfrey omutuuze w'ekinaawa kiwangaliddemu ebbanga ddene kya ssanyu okulaba nga munnaffe bwe tunoonyereza ebbanga lya myezi esatu ne tuwulira wano nawali nga tugezaako munoonyaako ng'abuze olwaleero kyaddaaki akomyewo mu kitundu ate nga yafuna obuvunaanyizibwa era mu kaseera kano we twogerera tuli mu kubinuka amasejjere twebaza bonna bonna abakoze obutaweera chairman Edward Lutayagakirawo ku ntiko okoze obutenkanika kubanga bangi badde bakyogera lunyenti gw'omu era ovunaanibwa ku nsonga ez'okubuzaawo kwa Nsereko naye leero kirudde ddaaki ne kivaayo abo nabadde boogera ebyanjuwanjuwa nti wabuza Nsereko ekyamazima basaanye bajje beetonde bakole disclaimer bagambe ekyamazima obasonyiwe era kyamani bakutuukirira ewuwo basonyiwe kyamani erinnya yenze muyanja Enoka era nga banene abakulu abaleero babeera waffe ensonga tulese wane tumanyi nti era bingi bibadde byogerwa nti Nsereko yabula wamu n'omukyala nti yogaakirawo alina abantu beyatta so twesanze nti abo bennyini abagole baleero baali beesitula ne bagende w'abazadde waabwe mu byalo ne beeyanjula bulungi ebintu byonna bibadde biri mu prosesi ffe nga tuyero tusirise nga tetumanyi kigenda mu maaso ng'eggwanga lyebuuza emisango bakiteeka kuba kyamaani naye twesanze nti era bagenze okudda nga bakkaanyizza kimu era omukolo gutambudde bulungi tubadde tutegese bulungi nabo ekintu kigenze mu maaso okubeera nga bakinyumirwa era omugole omwami yasoose okunyweza n'abaami mbadde nsiiba nkaaba nkaabira omwana wange difestoni Nsereko abadde awezezza emyezi esatu nga zisisyebaka
na yenze chenakola na reportinga mu mbuga za mateeka nga polisi eyensanji neyechengera era nabo mbebaza kuba batekayo nnyo enteekateeka y'okunoonyereza okulaba okubula kw'omuntu naye nga nze kyamalawo emikwano egimu wakati wange naddala nga bakadde b'omwana abamuzaala wamu n'ab'emikwano gy'abazaala omwana oyo mu nteekateeka eyo ne kiba nti kyaleetawo ne kyandeka nti waliwo n'abamu abatannaba na kumatira nti nkyere saina kakwate naye nsereko nkyere gwe bamanyinga nsereko Livingstone. Omukolo gwa leero gwa kwebaza Katonda n'okulaga abantu balabe ekifaananyi tiddala mulungi twebaze Katonda ku lw'enteekateeka ezijja zibaawo n'abantu bamanye nti ddala mutuufu waliwo ebigambo ebyogerwa ebyobulimba ebitasaanidde kwogerwa mu bantu. Tumanya nti nkyere tabuzibwangako nsereko nkyere tabuzibwanga era ne gye yava yasiibula era n'akoma mu mikono emituufu we yava. Tawetwa chairman we bandwe nsereko nkyere mutuuzeewo. Ssebo neyanziza nnyo bannaffe mwebale nnyo bannamawulire ba Delta TV tukole TV yaffe yetukubiriza okukola tubeebaza olw'okujja okukavalinga omukolo guno omukulu ono Nsereko Livingstone gwe baakazaako erya nkyere mutuuze wange wewaba bamuzaala sayidi eno mu kinaawa naye mutuuze wange mu kugenda okukola ng'abantu bavuli abantu bonna bwe tugenda okunoonya liziki abantu bano mwami Nkyere ono yagenda okukola ne mukyala we era babadde bali eyo sayidi lyerya ntonde naye ebigambo bye tuzze tubulira ekyamazima nga birimu n'okutta nti omukulu gaakirawo olutaya Edward yatuga omuntu ono nti gyali yafa era baamuziika mu mayanja awo kale nno mu mbeera bwetyo tuvumirira nnyo abantu abafulumya amawulire agatali ga matuufu ag'obulimba ag'otyoboola abakulembeze b'ebitundu n'abakulembeze abalala bonna kyamazima kya nsonga fulumya amawulire amatuufu ng'ogalinako omutwe n'amagulu so mu mbeera bwetyo tusaba Katonda yazuusizza mwami Nkyere ono wamu ne mukyala we era nga bwe mulabye batuuze bange ate basula wange bansiibula bulungi ne bagenda bakole naye abantu bwe baagira ne wabeerawo n'emizimu gwe gyali nnya nti baamutta ne bamusuula mu mayanja ate era tuvumirira abantu ababeerogozza n'emizimu emizimu egyo tegiriiyo tugigoba mu linnya erya Yesu mu kitundu kino ekyekinaawa wamu ne bbandwe giba gyakwerogozza amazima Nkyere waali olwaleero nva ne kwogerako naye ne taata we ne taata musanyufu nnyo olwa mutabani we okuba nti yazuuse erinnya nsigadde tawetwe Ezekeri n'akalya ssentebe w'ebbandwe ate n'omutongole wa Ssaabasajja ow'ekitundu ekyo.